ekiruubirirwa kya Museveni okugyawo opposition mu ggwanga erya Uganda kyandibanga kyolekedde okutuukirira olw'ensonga nti Dr. Kizza Besigye ne Lukwago bakoze ekibiina okugezaako okulwanyisa ate Bobi Wine. Gwe yonna gy'osinziira okuba nga weekumidde ku mukutu, tugamba omukutu guno tukuwa update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda, era nga tugamba subscribinga onyige n'akadde osobole okuba nga tosubwa mawulire gonna. Yes, Monitor olunaku olwaleero avuddeyo n'agamba nti new opposition pressure group names Besigye chairperson, Lukwago deputy wa Besigye. Owulira, a section of opposition politicians have launched a new pressure group era ng'ekibiina kino kimanyiddwa nga People's Front for Transition, PFT, era nga kino bagenzo kineeminga oluvannyuma lw'omukulu amanyiddwa nga Dr. Besigye okuba nti agenda okubeera omukulembeze bwakyo, era nga Besigye ono agenda kubeera ne deputy we amanyiddwa nga Erias Lukwago. Owulira, era nga bano bonna babadde mu FDC, ate era oluvuddeawo n'omukulu eyali former presidential candidate amanyiddwa nga Patrick Oboy Amuriat naye mu kibiina kino mwali. Owulira, ebintu bino byewuunyisizza nnyo bannayuganda, tebategeera lukweki bano abakulu lwe bakola ki, lwe baluka. Era nga Amuriat yavuddeyo n'akola speech emu n'agamba nti we shall make sure the next election will not be just an election because we know that it cannot remove the dictator. Owulira, other members include former MP Mr. Mike Mabike, Mr. Lubega Mukaku and Mr. Ken Luschamuzi. So mu mbeera eyo ndowooza ensonga muziwulira, abakulu bano balonkinze ekibiina naye ate mu bantu be bataataddemu oba be bataayise mwe babadde ne Bobi Wine oba muyite Kyagulanyi ono president wa National Unity Platform. Naye kintu kino kyatwewuunyisizza nnyo olw'ensonga nti ffenna tumanyi enkola eza General Yoweri Bwabura Museveni, naddala mu nsonga zino abantu bangi bavuddeyo ne bagamba nti oyo Lukwago twamumanya kuva dda olw'ensonga nti waliwo interview emu gye yali akola nga presenter omu amubuuza naye Lukwago abantu mu kamera obalaga kifaananyi kirala naye ate mu background eri oyina omusajja akukozesa. Owulira, yadde wano mu kamera ovaayo n'oba nti olaga nti oli muntu w'abantu naye ng'ate si bwe kiri. Mu mbeera eyo omukulu n'avaayo n'agamba nti olw'ensonga nti engeri bannayuganda gye bayisibwamu wano mu Kampala kituufu oli a person of rule of law naye ate impact yo ntono nnyo, ensonga ezo ozoogerako n'oba nga azikolako naye nga tozikutula, teziggwa. Okitegeera ekintu ekyo? So ebintu nga bino bannayuganda bangi babyebuuza tebabitegeera. So omu n'avaayo n'agamba council amanyiddwa nga Peter Walubiri who represented the Uganda People's Conference party group avuddeyo n'agamba nti the struggle to remove the dictator was discovered as early as 1986. We have been trying to bring everyone on board. I'm happy that the struggle we started then is coming to a conclusion with this front. So abantu bangi abavaayo ne bakisekendinga ne bakisupportinga naye ng'ekibuuzo kiri nti lwaki ate bano abakulu tebeegatta lumu ku National Unity Platform? Bonna ne balumba omulabe y'omu, okitegeera? So ensonga zino tukyazitunuulira nga bannayuganda, twagala tulabe, omanyi gye kiggwera osobola olaba, it is just a matter of time tulabe abakulu bano kino ekintu kye baakoze kaki ke babaze. Kubanga ate Besigye adde muntu w'abantu nnyo okumala ebbanga ddene emyaka 2 nga yalinga avuganya ku Museveni, naye ate abamu bagamba omukulu yali yamuteekawo buteesi kuteekawo mbeera nti akalulu kagenda mu maaso. Neyebuuza n'okwebuuza nti lwaki Besigye yavaayo n'akakasa eggwanga nti Museveni tebamuggyako na kalulu, naye ate leeta twamulaba ng'ali ku campaign za Muriati, ebintu bwe bityo. So bingi naye ffe ku Projan Media tujja kuba tubikuwa, naye ng'era it is a matter of time omuntu omutegeera nemutegeera nti ono kozi bweti gy'aliko ne mmutegeera, naye nga ffe we tuli ku Projan Media kusobola okubanga ensonga zino tuzitegeera era tuziggusa, tusobole okubanga abantu baffe yonna gye basinziira bategeera abantu ab'enjawulo be bawagira.
So like nga commenting era mwatu o subscribing.